Sipiika wa Palamenti Rebecca Kadaga mukuziika omugenzi Cerinah Nebanda yali omubaka w'Obutaleja yavaayo n'awakanya alipoota eyakolebwa gavumenti eyalaga nti Nebanda yafa biragalalagala. Pulezidenti Museveni yavaayo n'amwambalira nti naye alina okubitebya eri poliisi. Akulira bambega ba poliisi Grace Akullo olwaleero alabiseeko mu Palamenti. Akullo abadde awerekeddwako ofiisa wa poliisi era bano boolekedde ofiisi y'omumyuka wa Sipiika Jacob Oulanya gye bamaze akabanga. Christmas wishes. Again for Christmas wishes. I just came for other issues. Akullo agaanye okwogerako ne bannamawulire ku bibadde mu kafubo kano. Naye omumyuka wa Sipiika aliko by'ategeezezza bannamawulire. Whether Parliament had hired and facilitated Dr. Nzivwa to go to South Africa. That is all. Baba bakabaki agenda maso n'okunganya emikono. Era we tujjide ku mpewo nga bagamba nti bawezeze emikono 10 ku 25 egyetaagisa okuyita Parliament. Mateka Parliament bakisobezzaawo. Siwagira kya kuyita Parliament mu kaseera kano. Olw'ensonga nti ne bwe tuyita Parliament singa memba omu asangibwa nga alina omusango ogulabibwa nga gumaze okubeera investigated nga weeguli, Parliament teyina buyinza obuggyako omuntu omusango other than court. Bannaffe bwe bakutte bonna ba NRM lwaki wa DP yandibadde yeetaba mu kubanoonya n'okubayamba, siyamba bo, sikolera bo, naye nkolera nseeno. Ensi y'abajjajjange yeetaaga obukulembeze obusingako wano. Mpandiikidde ekiwandiiko nga nkiweereza nkiwadde pulezidenti wa Uganda akitunulemu. Njagala afuna obudde obugenda okumumala yeetegereza ekiwandiiko ekyo. Kirimu amateeka ag'ensi yonna agamulaga nti kati ebikolwa bye mu kufa kw'omubaka Nebanda bimenya mateeka. Ne taata wange ya dispute in the report agenda mukyale waffe kujjayo taata wange nawe kumukweshoninga. Akulira bambega ba poliisi abaddeko mu Palamenti wakati mbiyitiŋŋana nti poliisi eyagala Sipiika wa Palamenti Rebecca Kadaga abeeko by'aginnyonnyola ku nfa ya Nebanda. Wabula oluvannyuma lw'okusisinkana omumyuka wa Jacob Oulanya, Oulanya ategeezezza nti ono ky'abadde anoonya yebbaluwa eyawandiikibwa nga baagala bamanye engeri Palamenti gy'akkirizaamu Dr. Nzivwa ogende South Africa. Jingo Francis, NTV, kusawemo.